Mmotoka eno ekika kya Toyota Allioni eyanunuddwa ekitongole kya poliisi ekirwanyisa obubbi bw'emmundu nga yabbibwa ku bannyiniyo okuva mu ggwanga lya Kenya. Akulira Flying Squad Hamano Ow'Omugisha ategeezezza nti mmotoka eno baasanze ebitundu byayo ebimu bikyusiddwa okuli enzigi nga n'ennamba z'Ekenya ezisoma KBY 328B zikyusiddwa okudda mu za Uganda nnamba UAW noti 888W. Bannyiniyo bagamba nti abazigu b'emmundu babasanga mu kafo akamu we baliira emmere gye bakolera ne babasiba obundooya ne babavuga mu mmotoka yaabwe nga bwe baatuuka mu kibira ne babasula eyo. And then shortly before we knew it, they produced guns and they proceeded to rob us of personal effects like mobile phones, cash, and TVs that were in the business premise. Then they put us in the car, in our vehicle, and drove us to a forest. Bagamba nti baanoonya emmotoka eno n'ebabula okutuusa bwe bategeezeddwa poliisi nga bwe yazuuliddwa mu Uganda. Ow'Omugisha abakwasizza ebisunzo bya mmotoka yaabwe era ne basimba ekitongole kya Flying Squad olw'okukolera wamu ne poliisi y'e Kenya ne basobola okuzuula mmotoka yaabwe. That collaboration between themselves and Kenya, I think it's working very well, because if they can receive such an information and pass it over immediately, then this issue of robbers trying to cross the borders with stolen goods will come to a stop. Ow'Omugisha ategeezza nti kye batuuseeko buwanguzi bwennyini era nga kati bagenda kusanya essira ku bubbi obw'ekika kino ababbi mwe babbira ebintu bya bannayuganda ne babitwala mu mawanga amalala agatuliraanye. It's amazing. It's like a dream, and you have too much, you put too much effort and then you get such a result. So I want to thank our team of Flying Squad, the informants who came and then told us we got the vehicle, quickly write Interpol writes to Kenya, the owners are here. Omwaka oguwedde mmotoka y'omukulembeze w'eggwanga ly'e Kenya Uhuru Kenyatta nayo yabbibwa n'ereetebwa mu Uganda era ng'oluvannyuma yakwatibwa poliisi. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Wow.